omukolo gw'okutongoza omukutu ogw'empuliziga gutumiddwa women in politics ogw'ekibiina ekigatta abakyala abali mu byobufuzi ekya network of women in politics gwetabiddwako abakulembeze ku mitindo egy'enjawulo ng'abakulembeddwa Munansi Kalemba avuganya ku ntebe wa pulezidenti Babiri Lilian yakulira ekibiina kinanyidingira omukutu guno gye gugenda okuyamu abakyala abali mu byobufuzi kwe banasinziira ng'okubakanya ebirowoozo n'okumanya amawulire ku nsonga ez'enjawulo Dr. Margaret Senta mwakulia chitongole chikata wana mwuri la bachala. Cha Uganda Media Women Association nye mdule mkutuja mwuri la mkwanga. Obutazo soba zansonga za bachala. Ezenja ulo. Nitula manti atene government ye njini. Tevudeyo kukorektinga inequality. Government ina kwa programu yona. Esomesa. Abe mchalo uba mwame. Nti media kolabweti. Ye kalembe nga yabadde omugenyi omukulu ennyamidde olw'abakyala obutamuwa buwagizi nga yeesobodde okuvuga ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga anyonyodde ensonga ez'enjawulo lwaki yeesobolayo okwesimbawo n'asikirira abalowooza nti yajja kuzimba linnya abasinga baamanyira nti omukyala bw'ajja aba anoonya mulimu aba anoonya bantu kumutegeera na kumulaba ku mulundi guno nzize nga sinoonya kuntegeera kubanga ndowooza eky'okuntegeera abamu bantegeera dda Sizze kunoonya mulimu kubanga nalina omulimu omulungi nali nkola mu mafuta. Asuubiza okuba pulezidenti w'ekibiina kye New Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mulimu singa abaweereddwa omukisa okufuka eggwanga lino kubanga bavuganya pulezidenti Museveni bonna abasinga obumanyirivu. Bwa nnyo ng'omukyala eyeesimbyewo ku bwa pulezidenti kubanga abasinga bafaayo oli wa myaka emeka ng'oli muto nnyo lwaki towagira mwami Kyagulanyi ne mbagamba nti nja kumuwa omulimu nga nfuuse pulezidenti w'eggwanga lwaki. Maze emyaka 26 nga neetegekera ekifo kino. Nze nsuubira bulungi nti abakyala bali eyo tebamanyi kyakkola. Bayinza okuba balina n'essente nga tebamanyi kyazikolamu naye bwe tunaabakwatako ne tubasomesa. Yeyita Adi Meja, James Kirobe nga mbaka wa Uganda, e Sudan alabudde mu nafuzi bonna beesoma okuyisa pulaani ey'okubiri. Mu biseera by'okulonda kijja kubajjutuka singa bakiza okutabula emirembe. Abyogedde okunnamuli ku kitebe ky'abamawulire e Kawempe. N'olwekyo ye naye n'abadde asuubira okukola obutabanguko. Kukola kumunaka ulabe kukulumu nukua ambade t-shirt ya chifana nyewechiti nezi mbega hili de Chokase banda yuka nubatatiti yukusula kaluluka we Kuna kweza teke wakachika kebio kuluna kuba Ibiyo kwenda vyanyweze duwa Kuna nalo sirikali watena na mungu na uniform Tumubela likirina Kuna waliyo kula urunji wa fefena Kula wali wana Uganda bako umiwa Damba tadewa Nga Josephine Lunkuse bakusakide guino Kula wakade TV Siate kwa gena mfungi lunga chimba akute